Dr. Kasim Nakibinga agamba ng'abaalaamirwa abaana b'omugenzi Sheikh Muhammad Rubowa okubakuza saako okulambika ku bintu bye basobodde okuyimirirako ng'abaana kuba yali yabalaamira. Ekikulu era kye njagala okwogerako, tusobodde okuyimirira n'abaana n'oluggya luno musawo ennungi n'embi bakuba Sheikh omulimu gwe yakukola. Abaana yabalaamira nga bakyaliwo ali mikwano gye ate n'akiteeka mu buwandiike. Bino byonna tusobola okubikola ebbanga lwe wabeerawo ebiraamo. Kino tukyogedde era tujja kusigala nga tukyogera. Kyetalo zonna mu mpya zino zivaamu butabaawo buwandiike, butabaawo biraamo. Abantu muyige ekigambo ky'okulaama. Mbuga ategeezezza nti abantu basaanidde okukimanya nti ekiraamo si kyekivaako abantu okufa. Kuba Katonda abaya bawandiikako okufa, ono awadde ekyokulabirako eky'abantu abamu ate abafamire ababeererawo nga balina ekigendererwa kya kuvuluga bintu by'abagenzi, ng'ekiseera ekisinga abayisizza mu kugobaganya abandiyambye okulambika famire nga beekwasa ensonga z'ekika. Ebivuyo sigibeeramu, nandibaddeerawo nesiyitawo, nandibakubidde nga jambo ne neeyongerayo. Nkusaba nnyo nti abantu ekyo mukimanye. Kikyoyagala kyogere ng'okyali mulamu, kyoyagala kiwandiike n'okiteekako abajulizi okujjanga okusobola okutaba n'obuzibu. Mbuga era alabudde abantu okwegendereza abantu abatera okwefula mikwano gy'abantu ne bamaliriza nga babaliddemu olukwe. Allah tusaba Katonda atuwe okumanya emikwano gyaffe ng'obudde bukyali. Tulemenga kuzuka ng'obudde bukedde, tuyogere kino ne kiri, naye atuwe okumanya abalaba baffe ng'obudde weebuli abatutaase ate eva tube nga tuyimirira ku kituufu mu ssaawa ennungi n'embi. Obuzibu bwonna bwe tufuna mu nsi muno kwagala kusanyusa n'okusiimikiriza. Sheikh Yasin Kiwewe era nga yakulira ddaawo ekibuli asabye abantu okwebuulirira n'okufa abakomye okwedibaga kuba ekiseera kyakutuuka bave mu bulamu bw'ensi abantu basigale nga baboogerako olw'ebyo bye baakolanga. Era musajja we n'amuyita munne mugatubeera n'abantu ng'obayita banno ewallahi oyinza okulaga yoono ddala gwe mbadde embeera naye ng'ebintu bikusobedde. Sajja yamuyitanga musajja we nga batambula bonna ne mu kisenge wa Nabiisa ng'ayingira n'amanya ebiri mu kisenge nga nti gundi mubbi. Sheikh Burhan bagunduse basheka abanenyeza okubeera bannattabula nga be bavaako emivuyo mu ddiini. Ono awadde ekyokulabirako ekyaba batuuka n'okutunda ebintu by'abasiraamu ate abalala ne batuuka n'okulemesa emirimu gy'emizikiti. Tutegeere bye twasoma, bwe tumala okubitegeera tutuule n'abantu baffe bano be tukulembera imaamu obalage ABCD omale okibalaga obeera ow'ekyokulabirako ku ky'oyagala bakole n'eimaamu n'omusanga ng'olwaleero ye yeekwese ali ku mukyala wa gundi. Ng'ebyo bikyali awo Supreme Mufti Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi asabye abavunaanyizibwa ku embassy ya Amerika e Uganda okutwala abawalimu mu Amerika basobole okumanya Amerika engeri gy'etwalamu abasiraamu. Tusaba okubeera nti baimaamu baffe naddala ababugenda nga babuulira abantu tusabye babeere nga bajja kuwono ngeri y'okulambula, ngeri y'okusomesebwa, oboolyawo naddeyo Uganda babeere nga bategeeza abantu Amerika kye ki.